Lwasa tabani bajitwala. Njagala tabani bajitwala. Koseka. Sikibi. Bisanyuse ebyo. Bada yanonya musondera. Katonda ansonyiwa okusekanga webitajira. Tabani chipoze. Tabani. Abe Masaka baamuloga. Era. Abantu balogo. Oba n'abakyala. Okimanya omuntu asobola okuloga. By the way, n'abantu bakolima, abantu bo boyisizaamu oluusi obubi. Omusajja ono seyandibadde nnyo omuntu mu bingo ggyeko okwogera n'alimba oluusi n'ayitawo. Kati oluusi buli oyogera ennyo mbamu abantu bonyeeza. People forget, buli muntu lw'omukola ekintu n'akaaba Katonda atakusonyiwa zziga eryo. By the way. Eby'eddala. I'm actually being honest. So sanga bino ebintu bino Katonda mugamba baako be weetondera. Ate pastor wayogero gamba amina. Amina. Gamba eme. Amen. Kale, katutabe ku mbozi ya Lwasa. Andoza jetugenda okukomako tujibalikere. Mukama batukumire. Tukube ku bulango bwa bakama baffe buyitirivu. Sheetambulira ddala bajagala. Musajja bamutwalira tavanudzi. Naye ali nayo kakutte muleeto. Oba wali ozirimbeko. Oganda olaba nga atulimba nga ffe tusanyuse. Febalabebe. Nayo namusondera biba byaddala. Nga musondera omuganga bamusondera omusajja oyo omuganga. Yavudwa de. Ne omuganga tagwa amayinza banga sente zalina zitripolinge zange ngate muave emirundi ng'etaano. Byaddala talina. Wa. Muganga abayo ne maama taka agajja tunda ddeo. Katulabe Lwasa on this matter. Busule bulungi mbere bulungi. Banayo akuba mpise boss ne siri boss. Chichi. Ne mbala musiza mwenna. Ebitu bwange obyejjako. Ate munisi bwikiri. Chato bera nko boss. Nalimba deko. What happened? Ebizibu byajja bya sente. Sente zajja ne zikendeera abantu ne bankyawa. Posso zo ziraga tuli mu mativu n'abantu b'e Masaka. Era oli disappointed wabanyigira n'obulamu bwo bwonna. Abantu b'e Masaka bakukola ki? Kati ozze bankyayire ddala. Nedda ninzijja ntegeere abasajja b'e Masaka era abantu bakukola ki? Siza kubulya bubi babayina ne babi. Bali tebaagala muntu wa wali nga waakulidde mwana wa gundi ate yatuguza kino. Bali abasajja bagaggawaliddeyo balogo nnyo. Masaka yonna. Oyina okubanga wayiga okuloga. Nze bye sisobola sibimanyi. Waliwo posita erabikiddaako ku tavani kiki nga banka egitwala. How is that? Kituufu naye. President ya sazeo na agamba mwana angini na musasulira. Nita na sasula. President Museveni. Yeah. Omulanga guamutuse. Na guliza na agamba agenda musasula. People are judging you. Elaba singa bagamba. Esente walozi kuwata extravagance. Nga tozi valuinga. Bana esibo chidi. Saving yange gyenakozesanga bwentyo. Kati saving bwe mbala gikozesa bubi ekyo bw'otwala. Banka rwafule etwala tavani kiki ekubakubanja sente mmeka? Bampola biliyoni emu naye kati bamanja miliyoni lukaaga. Bakubanja miliyoni lukaaga. Eriiso litunuddewa w'ogamba nti wano zisobola okujja. Ade president bwawa yampadde kati jagalaki. Omu meeting addi? Namu meetinga nakwezo. Kitegeeza sente zazi. Tezinnaba kujja naye yampadde. Bagamba abawala era abakazi be bakutuusiza ku kino. Gwe bw'okuba mukatooki kye kikutuusiza. Abakazi balidde sente ntono bannaye. Naye sente nyingi. Sinza kubala sente abakazi ze balidde naye nga balidde. Abakazi mbagulidde mu motoka. Nkoze biki. Baziri dena yati tebasinze banna Masaka. Vanessa ne Angel kyabawuliza. Nga otufu. Microphone mukulu Lwasa. Bali kubyabwe. Wabadiritinga mbulambo. Sabadiritinga tebagano kumboza nga wanda byendeka. Esawa eno gamba si esawa n'abakyala be wayamba bakuyambe. Saa buyambibwa mukazi yennanze. Nga exwo. Saakala. Ogambye enje yakuzalidde omwana. Yanzalidde omwana naye sinamulabako. Oba akufera. Yansindikidde kakoto.